Morning Express wano ko Sanyuka TV tuli ne sabawandizi wa National Unity Platform mwami David Lewis Rubongoya nga tuwogera ku zimu ku nsonga eziriwo mu ggwanga akadde bwe kanakakkiriza nja kusaba producer wange Letron atuwesimu nga bbiri oba ssatu mwogereko ne sabawandizi w'ekibiina kino ku nsonga nga bwemuziwulira. Well, mwami Lewis Rubongoya, again mu press conference gye mwabadde nayo mwakonyeko ku mpulubujju ku ngambo ze tuwulira eyo nti waliwo enteekateeka obaolyawo parliament okubeera nga yeronda omukulembeze w'eggwanga. Nabadde ndaba agamu ku mawulire one of the dailies ngega nti cabinet this week yatandise ku nteekateeka y'okukikubamu torch. Why are you concerned as a party if this is actually true? Of course tetulina just kubeera concerned nga party naye nga bannansi nga banna Uganda. Ozolaba General Museveni we yajja mu 1986 yayogera nti bosome byafaayo bali bakubeera wano emyaka ena gyokka kati bagenda myaka ana. Naye mu myaka ana egyo babadde tebakiraga mu bwatu immediately. Bujukira mu bwe bali bajjako komo kubisanja term limits yavaye na government yali agala only one term agende bwe amale echo ne bakolo olukujukuju era na gamba term emu yokka nava na gamba taswa ku bera mbuinza okumalemya baweze miaka 7-5 bwe amale najako age limit kakati wana Uganda bayino okulaba kijja nga kizibu nyonyonyo kino kibali mu planning bagala completing a transition from a democratic rule to a monarchical state completely. Siku bandi wabade wa democracy, na at least wana Uganda wabade basobola ogenda ne balonda president wabwe ne wankwade wababa, na hini bachimani tutwalonda president ononono. Kakate che bagala chijako, obuyinza bagala butwala, babuwe parliament, parliamentary system, na ye parliament ya fojimanyi, bweli ne bweli bela composed, ne bila labwe bitu. Okimanyi bulungi nnyo nti parliament ya fe, yafuka cha kusekelelwa. Olwe ebyo byonna byonna General Museveni byazaakola. First of all, gerrymandering ogimanyi. Nti walowooza nti asobola okubbira obululu awasinga ateekayo constituencies ennyingi. Jo president abadde abawa statistics. Buganda esinga abantu abangi mu ggwanga. Ne bw'olaba statistics zino ze bakafulumya bana ba census. Balaga nti Buganda ina 24% of the population. Ekitundu ekirala ekigoberera mu bantu abangi ye Busoga. In the whole country Buganda ne bagamba ina abantu nga 10 kwa million 11 point something million ne bagamba nti Busoga ina 4 point something million naye Buganda ye singa babaka abatono mu regions enya eza Uganda lwaki kubanga wano akimanyi bulungi nnyo nti kizibu nnyo kubira wakalulu nga bayagala abantu babufu mu center kakati bagala kukola ki that means bwe bakola gerrymandering ne bakreatinga constituencies ezisinga mu bitundu ebyo byamanyi nti asobola okubbira obululu kiba kitegeeza nti chances za bannayuganda okukyusa obukulembeze in any democratic means buba buweddewo chance eba tekyaliwo ebbanga lyonna lyonna emyaka gyonna gyonna ekyokubiri mu ekyo akimanyi nti mutabani we tasobola kuwangula akalulu wonna wonna mu ggwanga lyonna mu ggwanga wonna so amanyi nti the only chance gy'asobola okuyitiramu kwe kuleeta parliamentary system. Parliamentary system kitegeeza ki bana wabaka be bagulirira milioni 5 ne bajako ekomo kubisanja juzi bali bajako ekomo ku myaka wabalaba bavayo abaka bali nale menyi ne bogera nti bali babasubiza milioni 33 ne baba wako basoka ne baba wabiri mu mwenda mbi wagenda kola consultations ekirungi abafe abamu ne bazizayo na ye bachimanye bulungi nnyo nti eno parliament solo jigulirira ne bokwata billions nozi bawa ne balonda kyoyagala kakati ze challenges ezo. So ene nsonga nkulu nnyo bana Uganda balina okimanya nti that is their last chance gye balina okulaba nti bali claiming egwanga lyabo. What do you gather being the secretary general of one national interplatform? At least I know ofuna information into visit something that government is actually pushing over it's me it's hearsay. Naye obadde okiraba ekisooka byonna byonna ebibadde bigenda maaso mu ggwanga bwe bityo bitandise
genda yola be clips jeno Museveni bayogera ku bwe bali bageza kujja ku age limit yavaye nachegana nokuchegana era gatachina mu interest nakamba tachina mu interest ngawe kugambye yavaye nakamba yasoka nakamba ndi bamubuza nti osoka okubera president after 75 na not at all certainly not bwe amala nakamba ndi bana ba opposition be batusomozeza ne batuletera okujja ku age limit. Yeah, but kakati nechino olideba Norbert Mao oyo Jackson Kafuzi nabalala ngabachogerako officially ngabagamba bagenda kutandika consultations. Yeah. Byonna bwe bitu bibadde bijja nga bitano. But as we speak, director of communication which binacha NRM honorable Emmanuel Dombo yabadde wano nakolwajjo natugamba nga NRM ngekibiina tebanna bakukubaganya birowoozo ku nsonga ya parliament kulonda mukulembeze wa ggwanga. Ati nakugambye ndiwano bwe watu babadde bakolanga batamuyira ku system of falsehood of hypocrisy bwe watu batamuze ebintu bya bibanga lyonna tebasobola vayo ne bakugamba kye baliko walaba nakuga gendo tunulire ensonga ya age limit bwebagitandika ne bagamba tetukiriko naye nga kyo kitambula bagenda mu caucus meeting ne baga nowulira nti bapasses the resolution ogenda wulira mu banga tono nti district council ya jindi esabye bwe bati nga bebakitadde mu sente nga bagezaako okuvuga ekintu ekityo. So, ogenda kulaba nga abavubuka abavaayo, groups ez'enjawulo, nga baziwadde ssente. Ebyembi bakozesa abavubuka ebiseera ebisinga. Abasinze okubonaabona ku mulembe guno, abasinze obutafuna opportunities, ne bagenda ne bagadalinga yeeyo, ne bambaza bit-shirt bya yellow, ne bavaayo ne boogera ebintu bibatategeera, ne kitandika bwe kityo. So, bannayuganda ku mulundi guno balina okubeera babuufu, tera alina kwebakira ku nsonga. President Museveni ateekateeka okukozesa abeeyita abavuganya okupushinga kino. Why do you think it's going to be done like that? Kubanga watu bazenga akola. Kakati Norbert Mao. Oyo munnamwe muli naye kuvuganya. Si president wa NUP. Yes, muli naye mu opposition. Nakye kugamba. Era n'abalala bebagenda okukozesa ku nsonga nyingi nnyo. Ogenda balaba nga beeyita aba opposition. Well, ye, but ngaba, kwani, ngaba Lewis, was a system eno mbinyo, nga, again, representatives of the people, abachise babantu, beba genze mu parliament, neba koze sebu kulondo mkulembezo. Neba koze sebu achechi. Ngabo tuchilaba mawanga amalala. Just look at what is happening in South Africa. Look at what is happening. Mumawanga genja ulu. Ati, amawanga toka comparinga. Mumawanga goina demokrasia. Tobe zikupi comparing nebya wano nakubulide bwe bali ba passing age limit ojukira chaliwo 2017 ojukira parliament we are surrounded by the military ojukira SFC we are parliament ne kuba babaka abamu tebaonanga kakati obunyizo osobolo tyo bukwata nobwa parliament wetu jeno Museveni jagenda surrounding na maje agulirira babaka bano kubanga tebali interested about the future of our country sente zonazo ezali badde zikola ebintu ebitwala eggwanga lyaffe mu maaso ezaalibadde zireeta railway system ezaalibadde zikola enguudo ezaalibadde zimeka shwanta abalimi balina obutale n'ebirala bwe bityo aziteeka mu politics so nga bwe nkugambye jeno Museveni taina loss wagifuna okwata trillions ne trillions n'agulirira ababaka eitha ne balonda ye oba ne balonda mutabani we kafune ku simu bbiri kabakutereko simu ezo studio lines oberenga oyogerako naffe but again bwana Lubungo yaga tufune simu. The other thing I hear is being planned in Kudabonkole. No kwekuzao term limits. Won't that be something good? Because the Bangalore number 2005 bajao term limits, 2017 bajao age limits. So why would I call you na eza term limits? I thought you'd be clapping our position. Term limits zari te ziriwo. Siwe bazi jako. Church balimeso kudamu ne bazi jako. Olaba dictators nga jeno Museveni. Bweba abakuletera ekintu ekibi ennyo. Oluusi bagezaako ki okisemba mu package nga bataddemu ebintu ebirala. Okay. Obawulidde nga boogera ku federal all of a sudden. Kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti abantu babadde bayanira federal kati batandise okweyogeza. Tugenda kubuuza bannayuganda ku parliamentary system, babuuze ku federal, tubabuuze ku nkola bwetu ne bweti. Byonna byonna biraga nti bo bamanyi kye bavuga. Okay. Che baliko. Kafuno na aliko simu. Nja kusaba omwana jiwa na tuongerezo ku volume tuberenga tuuliriza abantu. Hello. Bana kungu jiwa leku. Sebo.
Bwana kunguje wale kuhu. Suhuli la mbrunji, katufunomu atuongeleko saudua, no? Bakulu bogeleko ne saba wandisi wichivina cha National Unity Platform. Namba zezo, ngapo uziraba kuskrinio 0-03-2-5-6 na 0-83-8-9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 -
Wema lekuwele zosinde. Amani yago nejo sinzide? Amani yago Peter Peter. Peter? Yes, yogira kune Mwami Rubongoya. Kakati Mwami Rubongoya. Senga abantu twasalawo dda omuntu gwe twagala tukulembera ye Kyagulanyi. President Museveni kakoleki eno Uganda si ye teyagigulera bujja ku kyagende. Tukwenza Muganda wange webale kulaga nti bonga abantu basalawo. Abantu basalawo era oyo mwebaza Peter webale nnyo okukatiriza ensonga gye njogererako nti bannayuganda basalawo dda. Hello. Sebo amanyago ne gyosinzide. Hello. Okay, katufuna omulala bw'okuba essimu kendeza ku Sanyuka oboddeko ebbali uliriza musimi ojja kuba otufuna bulungi kanda bona. Hello. Sebo. Hello, Sebo. Amanyago. Mabala okuwereza onaisabire meiko eruuka. Okuba otya babbe okuva eruuka? Lese yankova. Aba NUP kwa waboneka baliwa mizano jaibu ni president. Watuzana kwa ifaba na Uganda. Batia, bali Boganti bali mumizano nyo, batia. Anti bakula wabu katemba kwa iwe, ayo nga bali kuzana wakula mbaba na Uganda. Kari agenti yebu alaba, mulinga bali mumizano ne Mwami Museveni. Oyo Mwami Museveni ya ngabo watu wa kole bintu bye ate bwabali muzanyo juzo labi kibakoze president wafe nayo njoga yatambulira ku migo kakato oyo ndozo ya kubye RDC oba chikwanga bwe bwe bakola ye mission yabwe bakuba ne bakusirira basiba abantu bo ne bamala ne bagamba ta febe bamu kato omuntu kwe muzanya na yakazanyo ate lwachi mukuba lwachi musiba aba wagizi byo lwachi mukole bintu bwe bitu bena bena. Hello ani ono bakuba sebo oli ku TV omuntu wa bulijjo. Okay, kati oyo yoli yalese ku TV bokube simu nayitamu kede za TV yo yogera tujja kuba tukufuna bulungi nyo gwaliko Sanyuka kanda bona. Hello. Mkulu. Amanyago ne gyosinzide? Nsinzide Busoga igange eno nakalamu wa Kaluya. Sebo yogerako ne Mwami Rubongoya? Mwebale kutuweereza sebo ab'ebitiibwa. Baba. Nze bande takaziba sadati ndi musaada Musoga wa Iganga. Mwebale kutuleetera omukulu oyo omwogezi w'ekibiina kya NUP. Nayita mbufunza kade kagenda saba wandi si mwogezi. Saba wandisi wa kibiina kya NUP. Okusoka nendo okutolawo okwogera okw'omusogavu okukuba isimu oweruuka. Nti ebintu ebindi babifollowing nga bulungi nga beekalirisa okusinga okwogera obwogera ekintu ky'oteekalirisa. Because bw'obaka ofollowing ebyobufuzi bya Uganda okuyida nga webibaire bitambula nekakasa bulungi ng'ezira muntu asobola kuvaayo kuida kuta kumzei Museveni lina ingatari serious because okuva inumere bobo inyo yabere ne milimo jengela afune sente kilo zanda inzo kuida kole katemba uluo kufune sente ngatiba limu kusovula mugu itale nguendo gerela ujire ke kukendela ya kuwa mkalulu akalua ya kutigovula mugu wali mpi wala nuzi wanuwa muku yomu gere uvula mugu ulikujabu kukendela bali kuita abana be nga ba dereva ya sini abana be pake enega nga bali kuita abana ezira bongo andi bobo enino omusirwe ino ayinza okwida mukalulu okutulugunya abantu okay. Okuba malira obulamu bwabwe n'okukendeza mweno obulamu bwe n'ebyenfuna babali nyo so muganda ngo omusoga okay. Nendo mpulire bulungi katemba we imoyo yebaba wobwa
Awale nyo ndogo, nsasila kade nakatono na inga message yetu uso. Gwene bado jawo, ebya muno, isabile. Kafuna semba yo, esiji tumuwa kade, aumbe umbe, encha yulu naku, uwale. Hello. Malamu sila kwa sana. Sebu? Echo. Ani ono? Ono eke. Eke usinzidewa? Usinzide Lubaga. Yes. Yesewa. Kari weba ninyo hoyo, eka wadatu buzako. Kamfuna asemba yo, ayagalo kutesa, tuumalilize. Nenga eke weba lukuve Lubaga batula vile. Lubaga bagetu bagala nyo, encha yulu alero. Hello. Hello. Sebu. Yeba leko. Kale bunangu, weba lukulaba Sanyuka TV. Kale sebu. Mwami Rubongoya muulide. Wangi sebu. Mwami Rubongoya muulide. Muulide bunu nje naye. Mm-hmm. Ono yogera ne Proskovi okubera akayi. Munala akayi, yes. Yes. Banangu Mwami Rubongoya chayogedde. Oyo musajja tasobola kuvaako buvi. Musajja mugumu nnyo, twetaaga tuteekemu amaanyi. Okay. Wabale nnyo, munarakai. Munarakai, nzikanya naawe nti omusajja si mwangu.